olunaku lwegulo abavubuka bano baalabiddwako nga bakalakala n'emmundu ssaako n'emiggo mu bifo ebyabadde birondebwamu era nga bakoze kinene nnyo okutabangula okulonda. Mu mbeera eno eyabadde ey'obunkenke bw'eti poliisi egamba nti tennabaako muntu yenna gwekwata kubanga tewannabaayo avaayo kwemulugunya ku mbeera eno. Wabula ye Matiya Nsubuga agamba nti yeemulugunyizza dda eri poliisi ennyonnyole ku bantu b'emmundu bano. Though other people say that there were some people seen with the rifles, others seen in Kamunyez, nobody reported that matter to police, but we still have room. We cannot say that it's the end. Chairman w'ebyokulonda yennyini Dr. Badru Kigudde yabalabyeko n'amaaso ge era n'atuuka n'okugamba nti bulijjo awulira Kiboko Squad yali tagirabangako n'amaaso ge. Kinajjukirwa nti wadde wazi wabaawo okwemulugunya okuva mu bantu abatali bamu olw'abantu abambala engoye eza bulijjo nga bakutte emmundu nga baasalawo okutuntuza abantu era nga n'ensonga eno ababaka ba paalamenti bazze nga bagyemulugunyako. Embiranye mu kalulu k'e Bukoto South kano yabadde wakati wa Matiya Nsubuga wa DP n'Alintuma Nsambu wa NRM era ng'okubala obululu kwatadde abawagizi baabwe bangi ku bunkenke. Wabula ekiseera eky'okusalawo bwe kyatuuse Matiya Nsubuga birekeraawo ye yabadde omuwanguzi. Akulira ebyokulonda ali Aija Gracias yamulangiridde n'obululu 1,185,000 ate ye Alintuma Nsambu n'afuna obululu 1,427,000. Yowa FDC Julius Sentamu yafunye obululu 5,900. Birekeraawo Nsubuga Masias of Democratic Party 11 Southern. Nsambu banna babadde bamunoonyeza akalulu batutegeezezza nga bwe yalinnyedde ennyonyi okudda ye Bulaaya ku mirimu gye. Y'omubaka Betty Nambozi omu ku baakwatiddwa olunaku lw'eggulo kyokka n'ateebwa agamba nti si waakuva Masaka okuggyako nga poliisi emuddizza ebintu bye byaboye. Awatali kayihula kumpa byange nja tandikira kino ninkubewo olukuŋŋaana bansondere ssente ze nnaalyako mu kkubo ntambule olukuŋŋaana olulala ndukube enkoni awo nsulewo. Okutwaliza awamu NRM ezze wangulwa mu kulonda okw'okuddibwamu mu bitundu ebisinga obungi. Dini Lubowa Sava, NTV Akawungeezi.